kubanga bose basama ne happenia gwe kyoba okola kola nnyo nga bw'osaba abagenda mu balogo baleke bakole ki bagende bali balangirira oluvannyuma ng'abamu bwe babalangirira gye buvuddeko kati munnaaye olunaku nnaku zayitiddwamu genda kukola abasama boyogedde final omusama Fahad Kulumba yazze bawajjamira kalungi eyatwala oba abamu kubasigula Jamila Kalunji ali mchala wa Chris Evans. Okitegeera bulungi. Yavaka ennyimba neberere eno. Nachaze kifananyi. Nachaze kifananyi. Ebyo nabi awedde. Ku mukolo gwabadde wali ekitiko kulokuna. Naye omukolo gwantamyeko kimu. Buli omu kunnangira lugambo. Sinze nagana omukolo kujja. Ate Chris Evans sinze namugamba kyawagane n'ono. Naye buli omu olugambo. Sengana atuka n'okunnamiriza. Owolugambo. Omukolo gwennyini. Ku mukolo. Tewevedde. Ana ndi mugumu. Kale nnage. Ndoza katusoka ekitundu ky'omukolo omukolo gwatukalubiridde ennyo nga guli mu lunyolo naye ngaate kutambula ntambulangana naye nga guli mu lunyolo nga buseera oba obuuza bagambye ki bwejjamira introduction ceremony naye nga serious omukolo gwo gwanyumye kale katugende ne kalungi olwo lunaku beyayanjuza ekifaananyi Kati omukolo guli gutya? Guli bulungi nnyo. Omanyi kitegwa oyogera nnyaga gambogo. Asem jamia chazo ekifaananyi wayogera. Leero Fahad azze. Kigwa lwa leero. Nya bakola bo. Oyagala olugambo bannange lwa lino kikolako. Ye. Mama zokulya. Ha? Sindaba. Omusajja watuleteire Fahad Kyanja Kulumba kuzaliwa omaka ga Kihinde. Kino kya ddala bulijjo byobaddeko ebyolugambo leero kya ddala Mama
oya nangide yomukuba mama ba mkole bulijombo ni kulugambo neka akati ebya tusobede Chris Evans yasindise mbegawe ngali ku mukolo aketta kakati mbega wa Chris Evans clearly obedda mweza WhatsApp nga leira kayono bwe bamweleza nga WhatsApp kumbaga ya mbuga no Chris Evans yasindise mbegawe kai aniono kayemba solo Godfrey nga buli kasera amweleza omugole bana ya jide dala fahadi tutudaze uu no ya isa agala jie ahinga why kaneme bigi namu however manager wa Chris Evans uno kayimba kaina vya nyonyola mu Chris Evans jesa nyuse nyo waze kubege na Chris Evans awavoge na mitima mibi yuno mwanyi na sebo kati kati yafuka mwanyi na mwanyi na kutu wani muna wali mwagani za kufumbo burungi sebo nyo mutima mubi mwanyi na pava mitima mibi Chris Evans zalidi aka singa chwa soroka awari singa na mkola da zina singa tabate na mkolo ala gina kuwa wana mkolo nyo mkoli na imbe kari ayo ka imbe nye liba cha imbe ringa ya kwa ata inyima nyingi nebe lereno waimbe neberere eno naye babakwatira ko Chris Evans za kandi omuntu alanga mu biwa kasibu moyo mulungi adde moyo mulungi muji ngabulijjo awuliriza bana musajja jeddala akuluma omugeza ngo sonoka segu olugamba inalungi nnyo naye olubudde ajja kuba tuletera ebirala olunaku olwenkya naye nga omukolo gwabaddayi mbiri ebbanga amaze kyaddaaki nange ndiko byawo gwabaddeyo era ebigeni tulinze embaga yaddi embaga ya nga musanvu ku lwomukaaga luno ku Serena senga yagambye leero kati yogerera ddala ebituufu gyobera bujjusi bituufu senga nasaza mubyayogera olaga nti owolugambo sebo tukwebaza nange nagudde ku kizibu kinene nolwekyo siragi Kizito ku lwaddwa namala jjo okulabikako enkya livu ng'eweddeko ate ne munaffe sebo yegu una fan ndoza kumukoko Joseph ngamusanga mwaka mupya oloza we forward omusama Kongo Joseph Gambika sebya munagomba katudde nebira tatovako ku Bukedde TV.